Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256? Mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero tugenda tulabe enfumba gy'ofumbamu omuceere. Mu nfumba eno gy'ogenda okulaba, tutandike. Teeka essefuliya ku kyoto, teekamu kabutto nga bw'olaba. Butto oyo wakyamuka, beera ng'oteekamu bucloves bwe tuba tusooka nabwo. Bucloves beera ng'obusekula bulungi bw'oba osoosa mu butto oyo nga bw'olaba. Bw'omala obuteekamu, kati awo teekamu n'obutungulu. Omuceere tugenda kufumba, tugenda gukyusa akakkala gubeere ogwa bulawuni. Obutungulu omala obuteekamu, teekamu garlic, oteekemu n'entangawuuzi. Kyenkola ky'oba okola. Omuceere guno tugenda kugukyusa gubeere ogwa bulawuni, abasinga gwe muyita ogwa piraawo atali mu bifi. Kati obutungulu buno busiike bukyuke bubeere bwa bulawuni, tebusiiriira, aa, bukyuke bukyusi. Bw'omala teekamu amazzi nga bw'olaba matonotono, beera ng'obukuba oba butabulemu bw'otyo nga bw'olaba. Sooka obutabulemu, butabulemu, obutabulemu nga bw'oteekamu otuzzi nga bw'obutabulamu. Ndowooza obulaba. Obutungulu obwo butabulemu paka bw'olaba nga bumenyesemenyese, buweereddewo ddala. Ndowooza olaba. Obutungulu buno ebiseera ebisinga bwe bukyusa omuceere guno, obutungulu bwe bukyusa omuceere ne gufuuka ogwa bulawuni. Kati teekamu ennyaanya nga bw'olaba. Bw'olaba ng'obutungulu obutabuddemu ne bumenyekamenyeka ne buggwawo, teekamu ennyaanya zaffe nga bw'olaba. Tabula, teekamu omunnyo, togwerabira. Bw'omala okuteekamu omunnyo, teekamu ne kasukaali, sukaali suga, teekamu kasukaali nga katono nga bw'olaba. Okalaba kasukaali ako, tufumbye kiro ya muceere, teekamu kasukaali bwe katyo mu kiro. Kasukaali ako, singa omuceere oguteekamu kasukaali, wano mu guwulira ng'ogulya, ekyamazima guba gwa njawulomukko. N'olwekyo naye teekamu katini, ke kajja okukuyamba, ke kajja okukola. Kati tubale amazzi, teekamu ebikopo by'amazzi 4. Ndowooza olaba ebyo 2 bye naakateekamu, ebyo 3, ebyo 4. Kati omuceere bwe guba nga ogufumbisizza, ogutandise n'amazzi nga mabisi nga gannyogoga, teekamu ebikopo by'amazzi 4 n'akatundu nga bw'olabye. Akatundu ziba jjiiko ezo 2. Jjukira amazzi gano gaba galina okutokota. Kati we gatokotera etegeeza katundu kano kaba kavuddeko. Bw'oba okozesezza gookya, kozesa ebikopo 4 byennyini eby'amazzi mu kiro y'omuceere. Ndowooza mutegedde bulungi. Kati beera mazzi bwe gatokota, looza ku munnyo olaba oba gunoze. Oguba tegunoze, yongereramu awo. Kati leeta omuceere gwaffe, beera ng'ogwozaako, beera nga oguteekamu ng'omaze okugwozaako. Nze nfumbye supa, gwe nfumbye supa mulungi nnyo. Ebeera ng'omufumba bw'otyo agenda kuba akuwoomera bulungi nnyo. Omuceere guno bw'omala okuguteekamu bulungi, beera ng'obikkako, guleke gutokote nga bw'olaba gutokote eno nga bw'obikkulako nga bw'otabulamukko, era ddamu obikkeko, kwegamba bikkula nga bw'otabulamukko paka bw'ogulaba ng'amazzi gakalidde nga gutandise okulabika kungulu nga bw'olaba. Kati leeta kaloti bw'oba ozirina, beera ng'oziteekako bw'otyo nga gutuuse awo bwe gutyo. Kasita amazzi gakalira ne guba nga gulabika kungulu, teekamu kaloti zaffe nga bw'olabye bw'otyo, zo zijja kujja ate zisigalemu bulungi nnyo. Kati omuceere bwe gutandika okulabika kungulu, beera ng'oggyako omuliro ku ssigiri, kendeeza omuliro. Omanye omuceere guno gujja bbugumo, lekako omuliro nga mutono nnyo wansi mu ssigiri, guzzeeko, bikkako. Bw'oba olina olusaniya nga si lulungi, amanda gano gojje wansi mu ssigiri, osobola okugateeka waggulu nga bw'ogenda okulaba. Kati bw'omala okuguzzaako ng'otoddeko amanda ku ssigiri, gutabulemu, ddamu obikkeko akasaniya, teekako amanda g'omuliro waggulu. Kati awo gubikkeko, genda okole emirimu nga bw'ojja w'otabulamukko, ogwe waggulu gudde wansi gusobole okukala obulungi. Omuceere gujja bbugumo, kendeeza omuliro. Bw'olaba nga amazzi gakalidde gutandise okulabika kungulu, kendeeza omuliro, guleke ekkalira akatono, genda okole emirimu gyo, beera nga otabulamu bw'ogukyusa bw'oguleka, gugenda kujja bulungi, gugenda kukala bulungi, gugenda kulabika bulungi. Kati nga bw'ogulaba guugwo guwedde okufumbibwa, bwe gutyo bwe gufaananye. Gukyuka kka ne gufuuka ogwa bulawuni nga bw'olaba. Njagadde tulabe enfumba gy'ofumbamu omuceere ogwo mu nfumba eyo nga we mulabye. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.